Abayizi ku ttendekero ly'emikono erya Nangao Training Institute mu disitulikiti y'e Wakiso boolesezza ebimu ku by'emikono bye bazze bakola omuli ebirime, okusomesa abayizi ba nnassale okufumba, okutunga n'ebirala. Omukolo gubadde ku ttendekero lyabwe e Kasangati ng'omugenyi omukulu abadde Milly Nabankema akulira ekibiina ekigatta bannannyini matendekero ag'ebyemikono ekya Uganda Association of Private Vocational Institutes. Ono akubiriza abalina amatendekero gano okulambula ku bannaabwe bongere okuyiga ebintu eby'enjawulo. Tukubiriza abantu beekolemu ze bayita zandibadde nga groups oba networks, networking. Era tukubiriza nnyo amasomero gaffe tugenda tugalambula mukyaleko ewalala mukole emikwano, bw'onookola emikwano onootandululako ebigere. Bano era baagala gavumenti eyongere okuyamba amatendekero ag'ebyemikono ng'eyita mu kugawa ebikozesebwa naddala ebyuma. Njize bingi okutunga, kinnajja sirina kye mmanyi okusinga, naye njize okutunga kompyuta. Njize bingi nnyo okusinziira we najja ku ssomero lino. Njize bye mbadde simanyi ng'okusomesa abaana abato kubanga ekoosi y'emu kwenkola ki gye nkola. Abamu ku basomesa okuli Everly Mukwaya bakubiriza abazadde obutabuusa maaso amatendekero ag'ebyemikono. Naye bano babayigiriza ebyemikono, babayigiriza amasomo ag'omu mutwe kwegamba ne kibayamba nga bwe baba bavudde wano baba balina kye basobola okukola. Akulira ettendekero lino Sarah Kiggundu asiimye abazadde olw'amaanyi ge bataddemu okuweerera abaana era n'asaba gavumenti okulwana ennyo ku bavubuka abanywa ebiragalalagala. Tulina ebirabo bye tuteekateeka okugaba n'okubajjukira mu ngeri ey'enjawulo. N'olwekyo ekitabo ekyo kijja kuba nga kiyita eri ba members abasomera mu ssomero eryo oba basomeddeko. Ate ye akulira amasomero ag'obwannannyini mu minisitule y'ebyenjigiriza, Kaminsona Nsumba Lyazi asabye abavubuka okwettanira okwetandikirawo emirimu baleme okuginoonya. Yabadde aggulayo ettendekero lya tekinologiya ku ddwaliro lya Nachi Africa e Nansana mu disitulikiti y'e Wakiso. Omukolo gwetabyeeko abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nga Nsumba yasoose kuggulawo ekizimbe mwe bagenda okusomeseza tekinologiya n'amagezi ag'ekikugu. Towa muntu kyannyanja naye muwe eddobo akole ki asobole okwevubira. N'olwekyo kye kibadde wano omwami ono Brian ne banne baagala okuyamba abaana baffe abavubuka kubanga kati emirimu mizibu. Basiimye omuzungu Brian Irendale olw'okutandikawo ettendekero lino era nga yakulira eddwaliro eryo. Ku 460,000 bavubuka mu kitundu kino ekikula bwe kiti, tusuubira nti Nachi Africa kyereese okuba nti ejja kusomesa abaana baffe eby'ebikalimagezi ng'ate era gavumenti y'emu ku miramwa gy'etunuulira. Omuzungu ayogedde ku byenjigiriza ku ttendekero lino nga n'abamu ku bayizi abamaliriza emisomo baweereddwa amabaluwa. Era neyeebaza ba volunteers ba Deloitte. Kaminsona Lyazi asomye obubaka bwa minisita Sseninde mw'asabidde abavubuka okubeera abakozi ate abeegomba. Kyakwewaayo, kyakumalirira okusobola okugenda mu maaso weetaaga okuba nga weewaddeyo n'oba nga ekintu kyonna ky'okola okikola n'okwagala. Godfrey Katongole ne Abu Batuusa be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.